Tabunya Payas nga ye taata wa Naigulu Kisaakye ow'emyaka 3 era nga azaalibwa n'omukyala Nangobi Rachel ababeera e Bweyogerere Kito Village. Okwawukanako ne Namukose kitaawe gwe yaddukako oluvannyuma lw'ekikula kye, Kisaakye wa mukisa okuba nti taata asobodde okubeererawo muwala we. Yali bulungi nga buli kimu akikola, teyaliko buzibu bwona. Yali atambula ng'ayogera n'okuwulira awulira. Naye na okuva yanamuzaala, yamala emyaka 2 n'emyezi 2 n'afuna obulwadde. Twagenda ne tufuna obuzibu bw'omwana oyo. Mwana mukumuzaala twamuzaala nga mulamu. Twamuzaala nga mulamu. Agenda n'afuna obulwadde, obulwadde bwamulumba omwaka ogwo guwedde, gwali mwezi gwa 7. Obulwadde bwamulumba kiro, twali twebase ekiro omwana atandika okukaaba ng'asaba amazzi gakunywa mamme wamuwa amazzi. Yakaaba emirundi mingi nga bulutu gyali kukaaba ng'asaba amazzi mama we wamuwa amazzi. Namuwa emirundi nane ng'amba omwana alekeraho omuwa amazzi. Omwana adamu n'akaaba nemuyita Kisaakye jangu twebake eno, nitwebaka. Tuba twebasere n'adamu n'akaaba. Ngenda okumuzuukusa okumulaba, okulaba amaaso gagonze, okumuyimiriza atakyayimirira, okuzuuka kwe kumutwala kakliniki. Yakaaba emirundi 3, yena n'agonderera ne tumutwalako mu ddwaliro. Nebamukubako empiso ne tukomawo ewaka. Kliniki n'amukeberako awo, n'amukubamu empiso n'agamba omwana talina mazzi mu mubiri, mugende mumutereka kyayi. Mama we abafumba kyayi, kuddamu okwata omwana omubiri gugonze. Okumuzaayo ka kliniki, wa kliniki n'agamba tajja musobola, mutwale ewalala. Embeera gye tuyitamu n'omwana oyo tukaluubiriza nnyo, katugeze ng'obujjanjabi, kubana mutwale mu Makerere Hospital. Bangamba muzeeyo mulago, ne bangamba nfune 900 bongere okumwekebejja. Sente tezasobola kulabika kuba emirimu gye nkola. Emirimu gye nkola kwe kubeera okupangisa ennyumba, okujjanjaba omwana, okufuna ekyokulya ng'omwaka, okubeerawo nga we tuli. Batera kumpaza kubalimirako mbandya olinampita, tujjangu nkolereko wano, jjangu nimireko wano compound yange nemukolera. Ne tumutwalangako ne bamusabira n'agenda ng'atereera mpolampola. Lwalekera okukaaba ng'atandika atuula wansi, yali tasobola atuula. Netujja eno, ne tumutwalako emirago ne bamukolako, batusindika embalala. Nebamukebera amaaso mbu tegaliko buzibu. Netuvaayo netukomawo ewaka, era netuddayo emirago. Nebamukebera nebatusindika ekatalemwa. Naye nebamukolako lisaaki n'atandika okuyimirira n'okutambula okwo, yatambulira katalemwa. Nebatusindika emakerere, nebamukebera amatu nga tegaliiko buzibu, nebatugamba ekizibu kiri ku bwongo. Wakati mu kwerekereza n'okufuba okulaba nti muwala we afuna kye yeetaaga mu budde obutuufu, taata ono yava ne ku mulimu gwe ogwa booda, bw'atyo n'agitunda okusobola okulaba nti ajjamu akasente akongera okujjanjaba muwala we Kisaakye.